olunyiriri nyabula bonna bazze kulaba kusuna beene. Baze kulaba suna beni okuyingira lutalo tusizembi kisuna ngalya. Okuyingira si kyangu. Eno layini ezimbye egenda kulaba suna beni. Amanyi mugabe. Nkoye nange ndi muntu nkowa. Nange ndi muntu nkowa. Bano bonna bazze kulaba suna beni. Ntambudde nange nkoye. Wendi? Wamanyi akategedde. Bala tugenda mu layini mu suna beni. Halali. Tugenda ku Ugenda kulamaga mu suna beni. Bijerita. Halali. Anaye layini ekyeyongerayo naye nange nkoye. Naye nga bano bonna bazze kulaba suna beni mu binyanya. Halali. Ekiriwo banaye suna beni ye radio presenter asinga okwagalwa mu nsi. Ani gwe baali basimbiddeko layini paka ku kino. Alali, yo, ni wano ndi mukwata bujulizi. Ekyatambula paka gye tuwetera. Bagenda kulamaga wa suna beni.